for soliciting that view. Abatunulizi b'ebyobufuzi bonna mu Uganda will agree about the fact that one of the most potent strategic political strategies that Mr. Museveni uses is called okugumaza. And the president is very, very advanced in that strategy. President Yono afuze emyaka gino gyonna ng'agumaza. He never speaks the truth about any position. Now, I want to tell you point number 2. This post-COVID situation in Uganda, egenda kubeeramu a very monumental class war. This class war is going to be between those who have and those who don't have. And I tell you what, those who have is what we call the present political class. That political class has taken almost 34 years to bring itself at the level where it is at right now. But COVID-19, especially post-COVID-19, has presented an opportunity whereby in about a month or 2, this class is going to gain such monumental clout and assets that it has not even made in the past 34 years. So this post-COVID is it's been a very good time, very beneficial time for government and the regime and the creation of that political class which supports the NRM. But they have to go slow. They are going to accelerate their eating through the okugumaza policy of Mr. Museveni. Mr. Museveni ye bwatuuka bwe bamubuuza ekibuuzo nti abantu abafiiriddwa ebyabwe ogenda bakola otya, abantu abalina amabanja ogenda bakolera ki, abantu ba rent baki ogenda bakolera ki. Omanyi ekigambo kyagamba? I will be speaking to those people. I'll be speaking to the state, to the stakeholders, and I want to advise them. Are you sure? Lwaki towa biragiro biri explicit nga byotera okuwa mu ngeri endala nti agabye emmere tumuteekeko attempted murder? Lwaki bw'otuuka awo ogamba nti I will talk to those people? So he's showing ill will right away and the inability to be on the side of the people. So why is he doing that? He's doing that so that he gives his political class time to amass. Kubanga bano bonna abagenda okuba mu kizibu, ani agenda obbagula? Who is going to buy their debt portfolio? Who is going to buy their dying businesses? It is going to be the political class, the already existing political class. When I'm speaking to people in Uganda right now, balina ekintu kye baŋŋamba, era bwe nakiwulidde ne ŋŋamba, oh my God. Our people are going to be relegated from the city to outside the city. This has already been happening, but now it's going to be accelerated. Okimanyi nti kati abantu bagenda bwe bafuna akaaganya ne bajjayo ebintu byabwe mu maduuka ne babiteeka eka kati gye batundira. So n'olwekyo omunkuseere atawagira NRM bamugobye ku Kampala Road, bamugobye ku Beni Kiwanuka, bamugobye mu kibuga adde ebbali gy'abaakolera. So this shows you the kind of relegation that is going to face our people. Now, I want to tell you something else. This, as someone... Martin, waliwo anakobe simu. Sebo, ali ku simu, onja kuwa half a minute. From Kamori district. Yes. Yes, Sebo. Kati omusajja yagambye abadde edi yagambye nti sistimu ya Uganda mungi president sente zeyafuna yagamba agenda kugula motoka ezemotoka ziyambenga mu gundi ini Kamuli General Hospital tulinayo ambulances 5 naye 5 already we are using only one. Ziri zonna zaafa ziri awo. So obanga government esobola kulongosa ziri enkadde egenda kuleeta empya, how sure are you nti ogenda kugula zino empya ate ozimaintaining? Kyekyo ekibuuzo kyange. Thank you so much for watching from Uganda. Maliriza Martin in half a minute.
Yanga Maliriza is that the level of poverty, nga waliwo a previous speaker chanotinze, the level of poverty is going to deepen. When that poverty deepens, we are going to see a increase in violence, and we are also going to additionally see an increase in human rights abuse as the state, because the state will come out to protect its political economic class. So the state will bring its coercion to act upon abantu baffe abali disgruntled. Kubanga kati tebereza aba taxi bonna bagenda bagoba, aba boda babagobe. All those people are going to be disgruntled. Now, when they are disgruntled, kasitaba na protesting, the state is going to bring out a coercion machinery. A coercion machinery against our people. And that's exactly. That is a stage which they are preparing. So the LDU is going to come and clamp upon the people. So what you are pretending is a political economic crisis. What's going to happen? Bwana Museveni thrives on this crisis so much. Era kati abantu banatandika okwegugunga kubanga bagenda okutandika okwegugunga beba nanyini bizimba abo bwe batyo abalina loans mu mabanka bakasita, you know, those traders association, then abo bonna ekkubo is going to end in State House. Gawada Museveni atudde eri ku top of the table is holding meetings with these people. That is the situation he likes. Because it makes him the sole relevant person to solve all problems. Yeah, he's the sole person solving problems. What he wants out of that is to cultivate political mileage. So he's the one fermenting this crisis so that he can cultivate political advantage. Eddie Indoza Olida. Njagala buli muntu mweyo half a minute okukontrol this post COVID. Daniel, tulaba bannayuganda nga bangi batunda obubanja bw'abajjajjaabwe ne bagula bodaboda ne bajja ku kibuga ne bapangisa emizigo babadde bayiye obulamu kati bagenda kulemererwa abasinga obungi kibuga kubanga n'obagobamu babagobyemu n'amateeka agagenda okujja naye ate gye badda mu byalo tulaba nti amataka agasinga gonna abagagga baasiba emayiro n'emayiro. Where do you expect these people to go? Naddala bavubuka bannammwe. Yeah, ekyokulongoosa ekibuga sikinambu buzibu because it's high time ekibuga kyaffe tukirongoose. Yes. Kibeere nga kirina standard, kirina level of standard eraga nti naffe tulina ekibuga ekitegeerekeka. But nze obubuzibu bwe nnina ne gavumenti ya President Museveni nti bakola ebintu bino naye tebaba tebalenze foundation nti kati system ebaddewo enkadde tugenda gikontaininga tutya. Abavuzi ba boda bano, abavuzi ba taxi, abantu abatembeeyi ababadde ku kkubo tugenda bakontaininga tutya. Bo baleeta policies zino babanga omuntu agugumusa obugugumusi n'afuna ekirowoozo n'agamba kankole kino ABCD. N'atabaako plan basic kuba oba okola policy oba ne foundation kw'otandikira oba olina okugyawo system eno enkadde ofune w'ogikontainingira olyoka oteekewo system empya nga mwami byakuleka wagambye ino system ya classes mu society yo eri inevitable naye ate bw'obuildinga classes in society nga ziri based on political interest and political affiliation, conflict is inevitable. Ekyo togenda kyewala. Naye singa building classes zino nga already omaze okucontaininga effects nti okay abavuzi ba boda babadde bangi mu kibuga bano abavubuka tusobola okuba engaginga mu development programs katugambe ng'ebyobulimi. Uganda nzera newunya ne government ya Museveni nti babadde celebrating ebintu ebibaswaza the last week. Uganda yensi wokasuka ensigo y'akasooli ku makya wiiki ejja n'okungula omusooli.
singa tusobola okukozesa opportunity eyo ne tukwata abaana bano nga gavumenti n'ekifuula policy nekwata abaana bano n'ebengeginga mu byobulimi ne tufuuka food market eri sustainable mu region. That's how they build an economy. That's how they build a locally viable economy. Nebino bye balimu mu baleeta ba foreign investors bayiye buli bachina simanya baki buli omu bazze bayiye mu ggwanga. Tetulina economy eyamba ggwanga gye tuzimba. To empowering Uganda, abavubuka bano ababadde mu bibuga badde bavuga boda. Kino nkibawanga suggestion. Abavubuka badde bavuga amatakisi. Mubateke mu sectors eziri sustaining, ezisobola okusustaining economy beyond our borders. Kati tunuulira tugenze tulwanye Somalia, ne Kenya yeetwalayo emmere. Bannayuganda tugenze tulwanye South Sudan, bannayuganda baliyo batunda butogo bavuga boda. Kenya yeyinayo economic establishment ezitegerekeka. So singa twalina musobola kulwana bulwanyi ndowooza temusobola economic. Singa twalina abakulembeze abalumirirwa eggwanga lyabwe n'abantu baabwe. Eyo South Sudan emmere eriyo yonna ffe twandibadde tugifiidinga. Somalia ffe twandibadde tugifiidinga. Ne zino Kenya, Tanzania. Because environment gye tulina mu Uganda ne geopolitics wotunulira strategically position yaffe we tuli mu map ya Africa. Tulina stake ennene nnyo mu region eyo, and we can contain the region singa tubadde n'abakulembeze abatalowoozaako nga bo bubba bubbi naye ne balowooza ku ggwanga ne future y'eggwanga. Wano America wegenda olwana Iraq, ogenda olaba McDonald's zitandise Iraq, ogenda olaba kampani ezisimayo amafuta z'Abamerika. Neffe lwaki tugenda ne tulwana kati nge South Sudan nga KCB Bank ze ziriyo ze zikola ssente? Teri banka ya Uganda name, teri investor wa Uganda n'omu ali South Sudan akolayo ssente. Amagye galinga agafuuka magye gaba machinery, so si magye ga ggwanga. Tuyanze nansonyiwa nja kuba mbaddusa mangu njagala ensonga tugende kuba kiri ku nsonga endala before we close. Njagala kapalago kuwaayo vyo waliwo wano message gyengenda okusomera otandikirawo in 1 minute oclosing. Waliwo agambye nti mwaba people power mwogera ku byemutamanyi, mwogera health centers mukama wammwe nga emifo kyo tabazimbirangayo ddwaliro yazimba biki. Okay, neyanza personal mifo kya gavumenti kulabirira gavumenti yayo gena maaso in 1 minute and close. Yes, neyanziza nnyo ngenda tandika n'omwami oyo. Ekisooka sirowooza nti amanyi buli bizinensi ya Robert Kyagulanyi gy'alina. Ekyo kye nsobola okumuddamu. Naye omanyi kati omuntu oyo njagala mugatta ne muganda wange Eddie. Omanyi nze ojja kunsonyiwa mbeera nnyo ku Eddie because I'm disappointing. Nasoma ne Eddie oyo nga ye head monitor ku ssomero nga musajja mugezi nnyo. Naye Eddie mu bintu by'ayogedde agenda wano kono anti wulira agambye waliwo kye tuyita primary health care. Primary health care kwe kunaaba mu ngalo okola ki basically ebintu byonna ebyo measures ez'okulwanyisa COVID is primary health care. We have a whole minister in charge of that. Eddie nsaba mbulire emirundi emeka minisita oyo gye yali ayogeddeko okugamba abantu okukuuma obuyonjo. Tulina delivery business. Omusajja agambye ndabidde ddala ng'alinga minisita wa housing yayimirira ku TV n'agamba tubadde tugaba emmere n'ensanga mu Katanga ng'ennyumba ziri kumu tolina w'otambulira naye nga ye minisita wa housing. Ningamba kati ensi mugifuga mugimanyi gye mulimu oba temugimanyi. Mutuula mutuuzi mu ofiisi zammwe ne mulowooza ebintu ebigenda mu maaso mulabira ku baganda bammwe ne basisita bammwe be mulowooza nti ensi bw'etambula. 39 districts olwaleero we twogerera according to the government statistics 39 districts ezirina ddwaliro n'erimu. Omuganda wange agambye health gundi nnungi nnyo twetaaga mobility. President bwe yabadde asaba yasabye ambulance. Wawuliddeko president ng'agamba nti bannange mundeetera ambulance kubanga neetaaga abantu bagende. No, asaba emmotoka za double cabin abantu be mwe banaatambulira ng'ebinnya tebibakuba. Tasobola kusaba. House ziri classified ezitabuzibwako. Osanga tugenda kulaba ebyombo bya ambulance. Dr. Acheng
yayimirira mu parliament nga COVID tannatuuka Uganda ne bamubuuza nti COVID tumwetegekedde bw'atuuka Uganda. Dr. Achenge n'agamba we don't have the capacity. Mu parliament y'eggwanga yagamba we don't have the capacity okuholdinga COVID. Naye nga COVID amanye nti epidemic eteekwa okutuuka. Kati ever since, did they build the capacity? The answer is no. Singa tuva mu COVID ono tugenda muvaamu, waliwo egundi yonna gye bataddewo nti kakati bannange singa abalwadde bawo ebitanda bino bye bagamba bye batalekako abalwadde abayi 250 mu ggwanga lyonna 50 nti just cabinet ebanga yerwadde cabinet yokka ebitanda tebigimala ebiri mu ggwanga lyonna. President bwe yajja kyogera yagamba nedda balimba tulina ebitanda 1,000 naye abantu tuli miliyoni 40 ne president najja ku TV naga balimba wama tulina 1,000. Can you imagine? Agambye nti nno stakeholders stakeholders babayitaddemu. Olwaleero nze nina ekiwandiiko kye nina okuva mu Ministry of Education. President bwe yabadde ayogera yagambye nti nno abaana ba candidates bagenda kuba tabaddemu basome. Teyayogedde ku registration nti oba abaana government kati ebasasulidde registration ng'akimanyi nti abazadde tebakola tebalina sente zigenda zisasula. Yagambye muteekeddwa okukiipinga mu kiwandiiko kino kye nnina tuteekeddwa okukiipinga social distance. Social distance kitegeeza zimba classes ndala. Okay? Because bagamba nti muteekeddwa okuteekawo 2 meters okuva ku buli omu. Desk ey'abaana abasatu kuteekwa kutulako omwana omu. Government wawuliddeko ng'egamba nti kati n'olw'ensonga eyo tugenda kuyamba ku masomero okubaterawo probably tents mwe banaasomera nedda. Wabula amasomero ye gateekeddwa okukyekolerako nti mwenga amasomero abaana ffe tubagambye basome mwe mumanyi era mu kirundi bagamba muteese n'abazadde. Nze nga nannyini ssomero kitegeeza ngenda gamba omuzadde naawe embeera ogiraba omwana kati ababadde batuula abasatu agenda tuula omu kitegeeza sasula ssente z'abaana ababiri. Kyo kitegeeza nga bw'olaba mu takisi nti omuntu bw'aba kumutta agenda tuulako omuntu omu agenda asasulira abantu ababadde batuula mu takisi ababiri. Gavumenti teyina ene robust plan esalawo ku bantu ng'abo wabula yeegamba bugambi tugenda bata ebisigadde mmwe mumanyi. That is not a government. Ffe twasoma mu SST social studies nti a government is by the people for the people. Is this for the people? No. Ekibuga kyaffe kiri so compacted bwe kiti buli kimu bakirowoolezaawo buli kimu nenge tunuulira Kenya erina Mombasa nga big city erina Nairobi, Tanzania erina Dodoma. Lwaki mwesiba mu Kampala? Abantu mubaleke mugende muzimbe ekibuga ekirala ekirungi. Ani yabagamba nti nno muteekeddwa kubeera Kampala okufiiriza abantu emirimu okubeerawo nga abantu balinga ebyonzira mu nsi. Tuyanze njagala mmalirize ne Raymond ku nsonga ya some information Mr. Kaparaga. Sokolindeko njagala Raymond ojje kubanga ensonga gye mbadde ngendako ye education Kaparaga gy'ayogeddeko. Government yaba abaana babatta prematurely syllabus nga tenagwako for that time. Ne simanyi oba eriyo guidelines omukulembeze gye yagambye nti amasomero bagana openinga bye bamisinze banabikola bwe bati badde njagala okugenda awo ngasembe awo naawe nti syllabus banaziggalawo bati nekisinga obukulu how are we going to maintain social distancing mu masomero nga even right now abaana ekibiina kimu kituulamu over 100 students mu kantu akatono bwe kati ne batuula wansi ne batuula ku kadeski kamu nga benyize mu biraba byonna all over the country. Kati awo obulwadde buno post COVID tulaba epidemic endala ejja ng'etandikira mu masomero ngaawo. What is the government plan? Oba kakati government tugiveeko gwe olowooza otya nga mu aba people power? Weebale nnyabo mumpulira kwendi k'oli nnyo
kanso kenziremu mukulu omwe yayogedde nti omukulu Robert Kyagulanyi nga tannaba kuzimbayo ddwaliro. Briefly, member of parliament responsibilities ziri ezi biri, legislative and oversight. Member of parliament tazimba malwaliro, ekyo buli muntu akimanyi. Parliament tazimba malwaliro, ekyo nkimaze. Tugende ku kirala. Obuuziza ku ky'abaana baffe abali mu masomero oba baddayo batya era tukoze tutya. Baddayo batya kati ye confusion era yennyini erubedda gye twogerako nti Ministry of Health yavuddeyo n'etugamba abaana bagenda kuddamu okusoma. Naye tetubuulidde nti abaana social distancing mu masomero egenda kubeera etya. Masomero gaffe gonna n'aga gavumenti UPE galimu omujjuzo mungi nnyo. Kati tugenda kukola tutya mu masomero nti omwana omwe agenda kutuula wano 6 feet apart, omulala abeere eri class nene nti ezo nene bibiina bazimbye buli somero bajongeddeko kati awo nange bwe simanyi oba omukulu ono wa NRM yanaatubuulira nti oba mu lockdown mwongeddeko obugazi bw'ebibiina nti abaana tunaasobola okwaccommodating nga babadde mu class babadde batula 30 kati bajja kutulamu nga 15 nga bwe mwagambye mu taxi bw'eba ebadde etwala abantu 14 kati ejja kutwala abantu 7. So n'ebibiina muyina entegeka gye mukoze sinabagiwulira naye sirowooza nti weeri nti mu bibiina mu universities everywhere higher institutions of learning nti abaana mugenda kubasalako mu bibiina ekyo sinabakiwulirako. Naye era nkimanyi gavumenti yaffe teri prepared. Kyekirwaki nakugambye nti tujja kwesanga nga SAG ekomyewo nga batadde abantu bano nga batutadde nga ba openings up e Uganda. SAG abantu bagenda kulwala okutandikira e Uganda okulwala. Ate okulwala kwaffe era nja kuddamu n'omukulu oyo wa NRM Kyagambye bwe tunaalwala tuyina capacity e containing obulwadde obwo. Yagambye mbuno healthcare system eri nungi nnyo kati healthcare system nkwano. It's not about ambulance. Emmotoka ezo mu 7 ze ba donating ku district. Mu malwaliro abasawo gye bali abasobola okwandolinga COVID. PPE gye eri. Abantu bayina personal protective equipments mu malwaliro gonna ag'e Uganda ng'e Masaka ewaffe gye ziri webusogo omwami webusogo Kamodi gye ziri akubuulidde nti ambulance zaafa dda. Kakati emmotoka zino mu 7 zaleeta ze zigenda okutransportinga omuntu omuyi double cabin omuntu omuyi wa COVID. Ng'olaba nti double cabin yegenda omutransport okumutya ku district emutuuse mu ddwaliro. First and foremost oyina okimanya nti nno ambulance bwe bagiyita ambulance tebagiyita ambulance kubanga ambulance ebeeramu basic necessities ezisookerwako, basic health care ezisookerwako. Omuntu bw'aba bleedinga bamuteekako gauze, omuntu bw'aba oxygen bamuteekako, bw'aba oxygen levels zikendedde bamuteekako oxygen. Ebeerako n'ebisookerwako nga tebannaba kutuusa mu ddwaliro. Ezo emmotoka mu 7 double cabin zagamba abantu mu 2. Bo abayirize teko zimaaninga abo basawo babeeramu bo tubalina mwebali byebuuzo betwebuuza. So tulina okula tuli prepared even up to now. Kyekirwaki tugamba nti gavumenti yaffe ebintu bigigwira bugwizi, buli kimu kigigwira bugwizi ng'ettaka ly'ebuduuda. Ettaka ly'ebuduuda libadde ligwa from time immemorial. Instead of relocating people, instead of having a conclusive plan. Olaba mu 7 n'agenda mu combat n'agendayo ne mundu enkya ne ligwa n'omwaka ogujja ne ligwa n'omwaka ogujja ne ligwa. What are you doing? Tetubagambe ekyo nti twetaaga okuva mu buyinza ffe abalina plani tujje tubalage ekyokukola. Thank you so much. Ensonga eno ndowooza tugiveko tugende ku nsonga endala kuba akadde katuweddeko. Tugenda kuwaayo half a minute. Njagala reacting nedda nze nkubira kye njagala reacting. Njagala reacting kyakusoma because I'm a mother. Tulina abaana mu masomero abantu badde tebakola bali mayumba oba fizi zinaavaawa ate n'omujjuzo oguli mu masomero gaffe muzimbye ebibiina ebigenda okusobola okwakomodatinga social distancing oba abaana basomba waddeyo ekirwadde kantandikire ku kyessomero ekyo okusookera ddala bannange in half a minute ensonga tugambe nti lifting the lockdown teri guided by the dates nti olunaku olwo tulina okuggula olunaku olwo tulina okukola. We are guided by the data of scientists.
Kisinzira ku data bwe tuba tufunye the cases and the response from the communities, then ne tuliftinga lockdown. That's why President yagambye nti amasomero gaggulewo. Yagambye only candidate classes. Bw'agamba nti abaana baddeyo mu ssomero basome. He doesn't have to go into details how the school have to operate because Yekasagamba, let's have all the candidate classes. The minister and other stakeholders in the education sector, Bajja Kutula, but in strategy how they're gonna accommodate the students or these children in the schools. Candidate class. No one namagunga, no abera St. Mary's Kitende, abana basula ku buddeeka abantu basatu muhol. Kati yagambe wanabanga batadde bonna badongo gumu. Nga tetuli sure of our classes and the spread of the virus. Let's have the candidate classes. Wabanga Kitende badde ina candidate classes bikumi bisatu. Naye nga essomo lyonna ina population ya 200. They can accommodate the 300 in those accommodation they have with the what? Social distancing. I think Mr. Museveni is becoming a doctor. Is becoming a doctor in this whole coronavirus because the way he does his things is actually professional. Kati oyo mwami wagamba nti abaana tebabasasulidde. Mwami Kapalaga yagambye abaana tebabasasulidde registration biki bannange problem ya opposition mwerabira gye tufudde ne gye tulaga. Uganda, East Africa, yensi yokka esasulira secondary education mu region. East Africa, over 1 million people, your children, are paid for their secondary education. Uganda see your name East Africa. It's actually about secondary education. Uganda take our loan scheme. Primary, you take our UPE. Last year's result, what was about over 600 UPE students, over 400 children. They were UPE. And they passed. Omwami yagambye asatu mu mwenda district ezirina amalwaliro. Njagala twawule bino ebigambo amalwaliro ne health centers. Omuntu bagamba nti 39 districts they don't have a hospital. Omanyize ndi I'm a health personnel myself. So when it comes to health, omuntu watandika okujogera obi kinnuma. Hospitals are different from health centers. Eddie, yes, but district Yogambe Tulina health centers, are they equipped to handle COVID? That's what I want to explain. That's what I want to intensive care unit here to write on what the PPE. That's where I'm going. Omani banobadana basomalo. Bagamba, you don't read the law in isolation. We also take so many kebira. Kati mwe problem of opposition. Wala soma report says balonda mukalimbu this is asatu mu mwenda zina malwaliro. A hospital is different from a health center, from health center 2 and 3. This is the bogena ko dasanga zina health center 4, zina health center 2 and 3. Ezo nazo ago health system we sobola ku accommodatinga omuntu agala okuzaala malaria primary health care zonna bezikola ku accommodatinga. Tobola abatekawo stages to this pandemic. Tobola abatekawo stages of care inti obanga omulwadde gwolese health center for sobola kumukolako. They refer that person to a hospital, district hospital. Wenererwa agenda ku region, weva ku region n'agenda ku kibaita national referral najje mulago twala yeyo Eddie tweyanza nsonga eno kati tugiveeko mulabye for AITV njagala tugende ku nsonga endabiro by'abantu omutwe kubanga bwe tuggulawo tugenda kulaba nti abantu social distancing mask naye mask zafuuse monopoly government yagitudde negamba ate zigenda fuluma in 2 weeks government eremeddwa okugabira abantu emmere mu district 3 in 3 months in 2 weeks egenda gaba abantu milioni 44 n'omusobyo masks abantu basobola okutambula linda katono nnyo waliwo ali ku ssimu genda maaso nyabo nyenyabo tesaako mu dakiika emu ye Eddie universal secondary education naye bivamo emirimu giriwa tekiri waliwo yuzi up to the sabana 10 oba 5 oba miliyoni nga
naye bafuluma bagenda tambula ku street batandike okumenya kutulanjegereza bwavu batandike batambula ku street that is kirinamu okulaga omuntu omukadde n'omuwa obukunkumuka kimusomesa abaana bye mwewaana mwaleeta UPE ne muleeta USE naye the outcome nti omwana avuddeko kale agenze Makerere ku university abaana n'atambula ku nguudo n'ennaku n'emuute ne batandika kugenda mu makyaki kuboboka kutulanjegereza bwavu bikoziko ekyokulala UPE gy'ayogerako ne USE the quality of the students abafuluma mu USE obeerabirako mukulu Edi abasomesa tebasomesa mu USE so that is actually a failure of the NRM government iti mubutaddewo minene naye implementation temuli guidance mubitaddewo nebibeerawo ne byonooneka tewali yuzi yatugamba mu East Africa yonna Uganda yosulira abantu secondary education ng'ebifuluma bipapa jjo okitegera you've put these things in implementation tekoze ekyokulala agenze n'agamba nti lifting the quarantine depends on the data nti Museveni kati yafuuse doctor manyi tulina omuntu lina kyemalira dictator nti ye musawo etica emama netata kati yafuuse nti data aliwa nga bayingiza akawuka badriver abava mu Nairobi ne Tanzania Uganda data aliwa gwalina okugyayo n'atubesingako data n'agamba Uganda abadde bali mu quarantine 25 balwadde bali mu quarantine live along nga ne badriver abamitruck abayingira e Uganda n'abamukulu Edi gwe ne Museveni nti mukubadde bannayuganda mu quarantine ate nga akawuka tekali mu Uganda nti abakayingiza bava mu nsi endala kale n'enkomekereza nga ngamba why not lock the borders and open up Ugandans bagende bakole ulookinga borders kubanga akawuka tuzudde nti tata bweyabeste referring to nti akawuka kali kuva wa Uganda kayingira lwaki Museveni crossing ezo borders naggula ensi yonna ekirala ayogedde health sector mukulu Edi Onswaga kubanga oli mu health sector nti gwona atugamba nti Uganda health sector eri bulungi mbira sikutegeera nti essaawa zino eno netufuna nti akawuka COVID-19 ayingidde e Uganda abasawo bagenda osooka okufa kubanga PPE e Uganda taliyo abasawo omukazi nze kati yafunako kyensigera ne witness era nga muganda wange azaala nti omusawo ava kwona omukyala amaze omuzaalisa gloves zennyini zakosta okudda kwona omukyala omulala ne bazanye nti gavumenti ya Museveni ekooye yes oyinza tugamba mwe mulajja binaatandikirawo nedda kubanga bannayuganda muba corruptinze yonalina system eri corrupt tugenda kwetaagisa okuzzayo abasawo mu masomero tubagambe mumanyi ekintu bakikolawe bakikola system erina eri corrupt so mukulu Edi tetwagala mufuulinge bannayuganda nti Museveni zenyasa amufudde musawo Uganda eri upside down naye mukama atusaasire era atujjukire balinange thank you so much toyanze mubiwulidde naye ensonga z'omukyala zibadde loud and clear tujja kuziddamu njagala tugende ku monopoly ya face masks Martin njagala gwe oba osooka okumpa bannayuganda bali safe gavumenti oba mu myezi 3 abannayuganda bafiira tubalabye enjala ng'abantu bakwata n'aba bulijjo ne bawaayo emmere empitirivu ensi ne zituwaga ssente empitirivu bungi naye abannayuganda balemeddwe okufuna emmere eri wali mu gavumenti mu kibuga mukka kakati masks in 2 weeks zigenda kubanga zituuse ku LC1 ekkotido kyannamukaaga kubanga gavumenti yokka yegenda okusupplyinga masks kino kirimu ki ngenda kubazaayo ku theoretical background gye nabawadde ne mbagamba nti bwana Museveni afuze Uganda emyaka egyo gyonna ng'asinziira ku principle gye bayita okuguumaaza. Kankomewo kati I explained the issue of masks. This is what it is. You must understand nti ekintu kya COVID-19, especially the lockdown control stage, has been very, very beneficial to the president of Uganda. The president of Uganda in this lockdown period has not locked down anything regarding the disease because the disease has not been there. The president has used the occasion to lock down political opposition and any political opponents. This is what has been very, very good for him during this time. Norman Songeyo, therefore, we know kuchimanya.
nti mu bantu abagala lockdown eveewo mu Uganda Mr. Museveni taliimu era ye interest ye yakulaba nti lockdown yeeyongera as much as possible so that he can reap more benefits out of this lockdown. Bwana Museveni tayagala lockdown yegende era kyovulaba ekintu kyogamba nti Mr. Museveni ajja nayogera ebintu nga tetubitegeera ate naddamu it is deliberate because it comes from okugumaza theory. So kakati najja then he overdoes it atagenda okulaba ate message tegenze bulungi ate naye tafunye bulungi n'akomawo enkya kugamba luli yasooka najja n'akivuluga kubanga yali takirowoozeza bulungi. He hadn't thought very correctly about it. Then bwe yaddayo katono n'anywa ku buseera n'agamba ekintu kino manyi bwe mba nkikola kubanga he thinks as he goes. For him is think as you go. Kakati n'agamba kati kankipange ku masiki nti tugenda tuguddewo actually tuguddewo naye let me show you how he packages this kugumaza. Tuguddewo olwali tuguddewo abantu ne bakuba engalo naye okugulawo kuno kuyimiridde kuki ku masiki kubanga akimanyi nti masiki tezigenda kulabikako emmere yennyini ebalemye okugaba mu kibuga. Now you are talking of masks to 40 million Ugandans in the country. Yeah, in 2 weeks. What you are doing is Muluzungu is obfuscating so that you continue obera ngozina nga lockdown yo bwegenda maaso nga bweyongera okuripinga benefits. So nga maliriza Abannayuganda naddala abali mu diaspora banange tuleke kwogera nnyo naye ebintu bino tubyogera lwaki tuyogera musobole okumanya nti gavumenti eno tekolerera Bannayuganda yekolerera yo regime eno yekolerera yo ku bwayo. So what do we do? Ensi yaffe egwa eri mu katyabaga egenda kusaanawo. Abantu ba diaspora bannange bwe muba musindika ssente e Uganda abantu mubagambe balonde nga bajjako gavumenti eno. Akalubo baba bagenda kabba. Those are issues we shall deal with later on. Naye abantu mubagambe bajjeko gavumenti eno regime eno eya NRM esente zammwe ziriko kugendera bwereere. Couch your money with a political message for the people to change this government through votes. Thank you so much. Omulabe for TV tukyagenda ddala maasimu yaffe eyitawo ku screen yo. You can always call, just be brief with your message. Njagala kugenda wa Raymond twalabye mmwe mukama mmwe nga mukoze people power masks standard bwe mmanyi ze mwakoze olowooza omukulembeze okugamba nti teri mulala yenna ateekwa ku supplying okuggyako gavumenti yatidde mmwe kiki ekigenda maaso? Mwebale nnyo nnyabo era nga bulijjo bingi byakoze nga kiraga nti atidde nnyo people power ate era akyatutiira ddala kubanga twajja situddayo ne bw'anaagula n'atumalawo ffenna ne kyagulanyi ne bw'amutwala ffe tukyagenda mu maaso tukyali ku mulamwa. Okay, so ekya masks ekyo ndobuza ne bw'olaba ne gavumenti ezeesobola nga US wano nga ne gavumenti endala tebavangayo ne bagamba nti buli nti to outsourcing the company eno ekole masks yokka nga bagi monopolize nti yegenda okukola masks ze bagenda okugabira abantu bonna nayo ne wano buli muntu abantu bekolera bu masks bwabwe ne babuteekako obwobugoye obutalina even approved by CDC or World Health Organization, you know. Kati gavumenti okuvaayo nega nti omuntu omu naiti yuli agenda okukola masks era nga bwe mugambye nga mwami byakuleka vuddeko sounding a theoretical nnyo by the way ali very knowledgeable era atuwadde theory natuwa background ya Museveni nga hoodwinking abantu, you know. Tosobola kugamba nti omuntu omu naiti asobola producing masks in 2 weeks ezisobola oketaringa for tugambe million 3
tosobola in 2 weeks nga n'emmere gye mugambye emmere Abannayuganda gye beeweerayo bo bennyini ebalemye okugaba mu district 3 eza Kampala bannayuganda bonna okufuna emmere mu myezi 2. Ekiraga ki? Ekyo kiraga nti no oddayo ku kyamwami bya previous speaker kyagambye kyayogedde nti Museveni obwajja okwogera abeera kuduwinga kuguumaaza abantu. Ndowooza ekigambo ky'Oluganda ekituufu kuduwinking is kuguumaaza, right? Kuguumaaza abantu n'abalekaawo nga mwenna mutegeera enkya najja ate n'akyusa kyeyayogedde. Kubanga olabira ddala practically impossible for Nigeria to make masks. Million. Wanji? Eddie Chubulire about this monopoly in Nigeria to supply the masks. Is it practical? Is it logical? Gochirabanga kisoboka. Madam Moderator. Abantu bange bano of opposition, I think when the president is speaking, baba balinda kuwulira byanywa benda biki tebagala kuwuliriza nsonga nkulu. Bagala mulabanga akola exercise. Exercise na kunywa. Omwami yavuddeyo n'awasibi n'agamba tugenda ku opening up but with masks. N'agamba tugenda kuleeta factory zaffe nga 90. I beg to be quoted right. Nga 90 zitukolere mask eza government bazigabire Uganda. Omuntu agamba nga abatagamba nti 90 luyoka tayagambye nti so the market is open for muntu omulala yenna okusupplying a mask. Njagala tufolowinge bino ebintu. Ne Minister wa Health yazze mu Parliament on Thursday. N'agamba nti 29 companies they are gonna produce masks for government. Era zino company ne zimeetinga Minister wa Trade Mamilia Kyambadde ne Minister wa Investment my friend this Anite. N'agamba 29 masks bagenda producing masks eza Uganda. Ekirala after buli wanabanga bawadde zino companies abiri mu mwende okuproducinga ne small scale industries bagenda ziwa bano bantu ng'ebyalaani abali somewhere bagenda ziwa specifications baziwe bazitunge. Then after they gonna go and zone do the waita zoning bagenda nti company 2 mugenda kusupply ba company 3 oba 5 mugenda supplying northern region nti companies zino 6 zigenda mu western companies zino zigenda supplying out. That's how they gonna do it. Nti wabanga bazoninze bwe batyo zino companies zino obuvunaanyizibwa okulanga masks ezikoze zituuka eggulu ne zitwala ku district because we already have the local government system eno local government neitaba LC1s nebawo gabira ki because you have the statistics already from UBOS tulina abantu bameka ku buli kyalo era chairman person yani era agenda gabira abantu bameka. I think the government kusimba wakati yao alosibo oli kumpe omudakika emu. Nsaba mukulu Eddie alikirawo okulimba abantu. Alinaho statistics we bwasomera abantu ng'alimbalimba. Twava Uganda nga tukoye okutulimbalimba n'okutubuzabuza n'ebintu bye tulabako n'amaaso gaffe nga tukyalina Uganda amaaso gaffe gaggulawo. Kati oyo omukulu ajja wano ne bwe tuba tuli wano era batandika otulimbalimba ebintu bye tulabako. Bwe tubeera nga USA ng'ensi ya USA ekkiriza n'omuntu akolera masiki ewuwe waka. Ne bakuwa just a few guidelines nti masiki gikolebwa oti ne bwoti. Abamu tebeetaaga na guidelines okukola masiki just kubikka bandana okugibikka ku mumwa ne bw'ofuna akatambaala. Uganda tulina okutambaala weebikka ku nnyindo ne ku mumwa. All you need is to prevent okufulumya amalusu omukka ogulimu ku malusu okugendera kusasaanira mu bantu abalala oba naawe okuyingiza empewo erimu amalusu g'abantu abalala okusobola okuziiza obuto. Naye ekiri bw'atandika otugamba nti bakkiriza kimanyi baani baagaanye Uganda omuntu yenna omulala okukola masiki era baabadde clear nti zirina kubeera nga zikoleddwa Nigeria. Naye ekibuuzo kiri nti before COVID Nigeria yali ekola masiki balyoke bagiwe monopoly okubeera nti neekolera buli muntu ekolera eggwanga era Nigeria yabiidinze ddyo okubeera nti yawangudde ettenda eyo and who owns Nigeria. Wano baatusuubiza sanitizers nti nga tumanyi
Uganda bano abakozi ba waragi abakola Uganda waragi bagenda kubanga bakola sanitizers. Up to today ziruddawa ani yazifunyeeko nti sanitizers made in Uganda by Uganda brewery. Bateekawo ebintu by'okubuusa abantu okulowoozesa abantu